Okusinzira ku Susan Nantumbe ngono yakulira ekibiina kya Umoja Incas Veterans Association agambye nti newankubadde abatuuze baali baggwamu ddesuubi olw'abakulembeze baabwe okubulankanya ensimbi okuva mu gavumenti agumiza bannazirobwe n'agamba ng'embeera eno bwagenda okugisalira eddagala. Local boats and Uzenganda, Zotri boats and Uzenzungu, local cows and Tenganda, Zotri cows and Tenzungu, Taki is this a Koko. Fruit trees and Tenyan Varangan, Yembe, Obutunda, and Chungwa, and Mwani, Nebiyala, Rabbit Sea Ogonyo. Tuna fauzi enkofu, wano tugatako ne business, president agaseko business, ageno kuata business ya wana Uganda, mwuri business inga, agena kuwa nibira msente za wana wakazawari. Inga sente zino, zangu de microfinance, support center. Kena mba tuena kumana zo, kenya kevi, kaka kwena. Ono era asuubizza nnyo nga bwagenda okufuba okulaba ng'ebyobulimi bisibwako nnyo omulaka mu kitundu kino. Abantu ab'enjawulo boogedde ku nteekateeka eno ne bagamba nti yakuyamba nnyo abantu naddala abo abaazirwanako. Twagala kwasirawo program z'abanabantu, twagala kwasirawo program z'abantu abali bwetaavu. Kukongola wano ninawo omubaka wange, bamuyita Reverend Charles Balitawa. Era kya kumubasindikira mubeere wamu mu pulogulaamu zammwe naffe mutekemu tusobole okubaako kye tukwatako olw'obulungi bw'enkongola yaffe. Oba olina okwenyika n'okuggwamu amaanyi. When you join Umoja Incas, kati bw'ojja mu Umoja Incas, you will get hope. Ojja kufuna essuubi lyamaanyi. This young woman here, omuwala ono omwalagavu omutwe mugenyi waffe, he has put hope in us, era yamussaamu essuubi mu ye, and of which ekyo mu ngeri eyo mine has come to nga ye success nga alabika atuuse mu kukulaakulana. I was so stressed, yali nga awulira ennyiike n'ennaku. I have my children. I know abana be who are going school going. Abo abasoma. And they were seated at home. Ni ngabari batudde abaka. I think you as parents you know. Nantumbe Susan asabye abavubuka okwettanira enteekateeka za government naddala ez'okwejja mu bwavu. He's going to support small scale enterprises among the youth. To really support you. Okuva enteekateeka ey'okujja bannayuganda mu bwavu bwe yatandikibwawo, abantu ab'enjawulo bafunye ebintu omuli ensigo, endokwa, ente.